ng'ebbeeyi y'ebintu naddala ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo erinnya buli lukya okusingira ddala ssabbuuni ne butto olwaleero tusobodde okutuukirirako abamu ku bantu abatunda ebintu bino ne batubuulira bwe babisanze okusinziira ku Peter Mulondo omusuubuzi mu katale Mbale omuti gwa ssabbuuni guli wakati wa 14.6 ate ekitole kigula nnusu 10 nga kino bakipimira kati ka kibiriiti ssabbuuni White Star abadde ya 13 kati saa kati eno ali kusinzi kakaga double nzi mirundi ebiri ssabbuuni nga wabulu omuntu owa wansi gyabadde akulanga kubeeyi ekumiikirizayo entuno 18 kati saa kati eno adabuli nzi mirundi ebiri ali 13.5 omusuubuzi Mulondo agamba nti gye buvuddeko ebbeeyi y'ebintu ebadde yadde yaddeko wabula mu kaseera akatono ddala birinnye nga nabo tebannamanya kiviriddeko mbeera eno Supa yetu adetuno na kumi satu Kadayo kusense kumi satu na kuminya bitano Akaunga kabade ya kumi kumi satu Katikali kusense kumi jili Bucho Foto ni lita Ebadili kusense kuminya bitano Embeera eno teri kupita Mulondo yekka wabula kati kibunye eggwanga lyonna abandi kati mu wiiki banabamu ennaku Mbale basobole okukekereza ssabbuuni abasinga kati ababeera nga balina abaana olusinga ku masomero bo bamanyi bagulako naye omuntu owa bulijjo abeera mu maka ng'aze namutwala ayagala kusoopinga kwa ssabbuuni sukaali omuli abasinga baddayo Nagamba kati embeera tulemerewe tutuuse okulemerera n'okunaaba. Wano mu kibuga Kampala abasuubuzi batula bufoofofo olw'ebbeeyi y'ebintu bino okwekanama kyokka ekibanyigiriza kikosa n'omuntu wa wansi era kati basobeddwa. Okusinziira ku mwogezi w'ekibiina ekitaba abasuubuzi abakolera mu kikubo mu kibuga Kampala Sam Muyomba nabo tebannategeera kituufu kiviriddeko mbeera eno kukyuka wabula balabirawo nga gye basuubula bakyusiza ebbeeyi. Naye nga nabi tugeze okwogeraganyako ne bakama baffe naddala abasuubula ebintu ebyo kujja ku mafactory naye akugamba munnange nange nekanga ebintu bikyuse bamera naku bbiri emiwendo gikyuka gye batuweereza ate nga tuweza kutuulira awo. Muyomba agamba nti gavumenti erina obuvunaanyizibwa okulwanyisa ensonga eno kubanga n'abamakolero tebaba kwa nsonga nnambulukufu eviiriddeko kulinyisa bbeeyi ya bintu. So n'olwekyo obuvunaanyizibwa tubisindika eri government na dala minister trade okwongera okuyingira mu nsonga eyo mu factory ya dala abakola ebintu ebikozesebwa mu bwabulijjo nga ssabbuuni ayogerwako ne butto okunyonyereza okulaba nti waaki ebintu byolukedde ssabbuuni yeeyongera. Ye ssentebe w'abasuubuzi abeegattira mu kibiina ekibataba ki Kampala State Traders Association kasiita agamba bawandikidde omukulembeze eggwanga ku nsonga zezimu n'abawa ekyokukola. Era olunaku lw'eggulo pulezidenti yatuzzeemu mangu n'atuweereza okwengejinga mangu nnyo finance n'abasaba okutusisinkana era n'ensonga zonna ze nateeka mu bbaluwa pulezidenti yagambye finance okubeera ng'ezikolako mangu kati tulindidde okuba mu finance tulabe ng'ensonga zino tuteeseza okulaba nti ensonga z'ebyenfuna by'eggwanga n'okontrolinga information tusalira wamu amagezi. Thaddeus Musoke ayongerako nti okujjako ng'ebbeeyi y'amafuta esse ebbeeyi y'ebintu nayo lwejja okukka awatali ekyo bannayuganda bakyakaaba. N'akasiita tukyasaba gavumenti okwanguyira mu nsonga y'amafuta embeera ereme kusajjuka ogenda okulaba sukaali alinnye omuceere gulinnye n'amafuta galinnye buli kimu kirinnye olw'amafuta kasite ntambula naye erinnya. Bano bategeezezza nti nabo basobeddwa ekane mu kibira era bolekedde okugalawo bizinensi zaabwe anti abaguzi buli kadde beesala. So ebintu byonna birinnye mu kadde kano ssabbuuni alinnye nye n'ebintu ebirala sipiidi kwe birinnyira botunulira mitayimbwa gyonna girinnye botunulira seminti yenna alinnye ate nga wetubuuza bannange lwaki mwongeza ebintu beesibye ku nsonga y'amafuta ffe nga tulabidada naffe tugalaba amafuta galemeddeyo waggulu. Titus Jemba, BBS Telefaina, Ageesigika.